Ensi ettaano ezisinga okusiba akapapula mu Africa okusinziira ku kunoonyereza okupya. Nkiddamu, zizino ensi ttaano ezisinga okusiba akapapula gwe muyita betting mu Africa. Ensi ttaano okusinziira ku kunoonyereza okwakoleddwa. Babuuzizza abavubuka, 50 ku buli 100 eby'abantu ababuuziddwa bali wakati w'emyaka 25 paka ku 34, 30 ku buli 100 bali wakati w'emyaka 18 paka 24, ate ebitundu ebirala basuka emyaka 35. So babuuzizza abavubuka okusinga, wabula ababuuziddwa, wuliriza percentage. Mu kifo ekyokutaano, Uganda ekwata kyakutaano mu Africa yonna okusiba akapapula, era nga mu kunoonyereza 72 ku buli 100 ebyabavubuka abanoonyerezeddwako basiba akapapula ne sekusiba yenna. Mu kifo ekyokuna tulina ensi ya Nigeria, ekwata 73 ku buli 100 ebyabavubuka ababuuziddwa okubeera nti basiba akapapula ne sekusiba yenna. Mu kifo ekyokusatu mulimu ensi ya Tanzania, ku 74 ku buli 100 ebyabavubuka mu ggwanga eryo basiba akapapula ne sekusiba yenna. Mu kifo ekyokubiri, ono nga bamuwanuddeyo mu kisooka, yabadde mu kisooka, mu kifo ekyokubiri Kenya. Ensi ya Kenya basiba akapapula ne beekutula n'okwekutula bati, bali ku 79 ku buli 100 ebyabavubuka abasiba akapapula. Mu kifo namba 1, teeba, nsi ki esinga okusiba akapapula? Wangi, nsi ki? South Africa yensi ekwata ekisooka mu Africa yonna okusiba akapapula, ng'abavubuka 83 ku buli 100 mu nsi eno basiba akapapula. Okusinziira kunoonyereza kuno, ekisinza okubeera nti kireetera abavubuka okwongera okusiba akapapula kyekyokubeera nti tebakyalina yingira mu bibanda kufuna bupapula, bakozesa amasimu gaabwe. Buli wendi nkusiba essimu, kati bagiyita kapapula. Buli wendi nkusiba, saagala muzannyo. Maliriza ngamba abavubuka,